Weewaawo kakati omukyala ono ayitibwa Kakulu era omukyala ono yeddira mpologoma. Omukyala ono agambye nti yafunye obubaka ng'ali n'abaana be. Abaana be nno bato nnyo kati ne muvaamu omwana we muto nnyo ng'alaba ayoza engoye n'azaanika bulungi nnyo ne yeewuunya omwana omuto okulabika nti ayoza engoye n'asobola okuzaanika. Kati yagenze okulaba abaana bali abalala we beebase ku buliri nga kuliko emisota gino egya Namagoye, emisota nuza gyadde ng'esatu. Kati n'abagamba muveeyo mangu mujjemu ebaka eno. Abaana ne bamugamba nti tewali tabu biki ye ng'alaba emisota giyinza obbaluma naye ng'ate bba abaana bo tebalina kye batya. Akati akatuntundu ako n'akavaako n'addamu n'agamba nti yalabye ng'alinganga ali ku ssomero ly'abaana. Akati wabaddewo obwana nga buzannya. Obwana obwo buzannya ne buzannya emizannyo gy'obujogolijogoli. Kati obwana ne bukwatakaana kannaabwo ne bukasiba nnyo nnyo ne bukasiba ebiti bya muwogo ndoza nga bukasibisa biti bya muwogo ne bukasiba ne bukanyweza nnyo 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 ne bukasiba. Kati ono ne waali n'alumwa nnyo nnyo ogambye nti n'olumwa nnyo nnyo muli mutima n'ogakali bambi lwaki basiba munnabwe bwe batyo. Kati wagenze okulaba akaana nkatandika okwesika nga kalabika kalumiziddwa nnyo nga keesika. Kati n'ogamba obwana lwammwe lwaki musiba munnammwe? Kati obwana ne bukugamba nti haha mami tewali tabu guno muzannyo bya bulijjo tuzannya bujogolijogoli bwaffe naye ng'ate omwana alumizibwa n'olaba nga alumizibwa. Kati wagenze okulaba obwana ne busitula omwana oyo gwe busibye ne bumuleeta mu sitenseni. Kakati sitenseni noza n'otandika okukola ekikwatagana ku kumusumulula ogambye nti n'oyagala omusumulule n'otandika omusumulula n'okabuuza nti ndoza nokabuuza okyali mulamu nekagayi mami kyali mulamu ndoza n'okasumula n'okasitula namwe wa n'okasitula biki kale nze kankuwe ansa nnyabo saagala weerume lulimi saagala nkulwiseeyo kankuddemu kiki ekiri mu bubaka buno. Akatuntundu k'obwana obuto obwana bwo abaana b'abato ne muvaamu akaana akato ku baana bo omwana w'omuto ennyo nayo zengoye ne kikwewunyisa nnyo nazoza nazitukuza nazaanika ku waya ate n'omala n'olaba abaana nga webeebasa waliwo emisota egimu gya Namagoye naye ng'osuubira nti giyinza okubaluma biki ne muvaamu ogumu ne gwambuka bwe bityo. Kati akatuntundu ako abaana b'olwotasibe bano b'ozaala maama gwe b'omanyi b'ozaala ewaka be wazaala omusajja be yakuzaalamu olyoka ozaale ng'akamyu omukyala ono azaalazaala nnyo oyinza okusanga ng'ayina lwebeeya alinga ewaka ayinawo akasomero. Akati abo abaana si be tuwogerako. Ekituntundu ekikuloosa abaana oba b'omanyi nti naloose baana bange ke katuntundu akakuloopa nti oli Nnaalongo oli maama w'abaana b'emisambwa. Kati okulaga abaana b'emisambwa abo n'okukakasa nti gw'obazaala balina kukulaga abaana b'ozaala ng'ate gwe maama. Kano olyoka okitegeera nti nina omuzadde omulala nina abaana abalala mu butalabika ndimu emirundi ebiri ndimu ekitundu ky'omulamu eky'abaana bano be nnina be nazaala ndimu ekitundu ekirala eky'abaana be nnina be simanyi kati ke kakatundu. Akati obwana bwewalabye ne muvaamu akaana akamu akatono okeewuunya nga kooza engoye ne kazaanika ekyo kitundu kya jjajjaawo kitundu kya bulongo. Obulongo bwo mwe muva ekitundu kya jjajjaawo obulongo bwo mwe muva ekitundu kye tugamba nti lubaale mwana muto okitegedde. Kati akatuntundu ako okyalina chansi etereeza lubaalewo okyalina chansi etereeza ensonga lwaki nti bw'olaba omusambwa nga gwozezza ne gwanika ne gwoza ne gutukuza ne gwanika kitundu ky'abaana ky'olaba akola gwe mwoso gwe bakuwa bagamba gezaako okulabika nga otereeza ensonga zammwe ez'ekika ozizzewo nga bwe zaali. Ensonga zammwe ez'ekika teziteredde zirimu ekizikiza zirimu kasasiro zirimu kazambi zirimu ebitali bituufu. Buli lwoyoza olugoye luba lwaguddemu amasanda luba lwaguddemu ettaka oluusi watudde wakyamu lulimu amabala oluusi lwaddugadde oluusi lulimu ekko bwe kityo olugoye olwoza n'olukamulamu ettaka liri obekko olubadde lufuusa olwa kitaka ne luddamu ne lufuuka white. Akabonero k'okwoza olugoye kakugamba kwoza nsonga zammwe okwoza
okutukuza ensonga za mwenga bwe zaali olwalero ziri mu mbeera sinnungi. Wali olubaali wa mwalimu ekizikiza alimu embeera tategeerekeka lubaali tateredde alimu ebizibu ebyenjawulo malogo bikiiko oteeka abantu bano abamu abooluganda abagenda nga basimba emiti gy'amalagala mu bijja okuteeka eddagala mu bijja okuteeka eddagala mu miryango gy'abannaabwe abamu abaaluganga abamu abaasamiranga lubaale ne bamwegaana abamu abaanyiza lubaale bwe bityo akati empewo z'ewammwe teziteredde nyiivu zeetaaga kuzza bujja zeetaaga kuddaabulula zeetaaga kutambula zitereeze omwana oli gwe mweso gw'abadde akkuba abaana abo ye lubaale lubaale wammwe atudde ku bulongo kati omweso guvudde wansi ku businziiro ku bulongo ne bakulaga ekyokkola tereeza ensonga za lubaale ng'otandikira wansi ku bulongo ekitegeeza nti lubaale wammwe atudde ku bulongo kati gwe ne bw'otambula ne bakuwa ensawo ya lubaale ne bakuwa ekibbo kya lubaale batera bbawa embugo kibbo mulimu akambe batera bbawa bikimafumu oluusi ne babazimbisa n'ennyumba oluusi omusawo n'akugamba genda okuŋŋanye bannoomusamire tuyite empewo tumanye kye zaagala kuba zibabonyaabonya kati gwe ne bwe mugenda ne mumuyita empewo ne mugenda ne bwe mukuŋŋaana kamunye ennamba ne bwe mugenda ne mukola ki lubaale otasobola kutereera ekyokuddamu kiri kimu bakugambye tandikira wansi ojje nga ojjamu ebikyafu ye mwana omuto gw'otasuubiza nti asobola okwoza olugoye n'alutukuza ye mwana omuto okubanga akutta olugoye ali mu ddwoza n'amala n'alwanika nga lutukudde bagamba ddayo wansi wansi ku bulongo obusookerwako obulongo obusookerwako ye mwana asembayo obuto ddayo wansi ku bulongo kati gwe bwe mugenda nti mugenze kwaza lubaale ng'ekika muba mumaze budde muba mutandikidde mu kkubo bwe mugenda nti batugambye simanyi kiwanu kaatubanja kino atubanja endiga tugiteke ku lujja muba mutandikidde mu kkubo bwe mugenda mbu ate ejjembe lyali nnyo esimanyi ate neitugamba oddi wanga biki nemumala ebiseera mbumuwanga muba mubuukidde muba mutandikidde mu kkubo waliwo emyese gyetaaga okutereka paka obulamu bwo bwonna tomanya w'olitambulira wonna w'oligambira nti kati kenneezuule w'olisalirawo noga kenneenoonye nga waliwo ekintu kw'oyinza okutandikira kati bino ebintu bye tubaddamu obubaka buno bwe tubaddamu osinziira ku kibuuzo ky'obuuzza n'obubaka bwe tukuzzeemu biddemu byomye emirundi ebiri otegeere kye tuba tukugamba kati gwe ne bali kuwa ebintu naye bali kuwa ente nti ya lubaale ne bwolitoola ssente nti okoze biki simanyi biki simanyi mukoze biki lubaale otasobola kutereera ebyama bya lubaale bibeera ku mutwe gwo buli muzzukulu ayita n'ebyama okitegedde bw'oba mugezigezi osobola okutereeza empewo ezo nga tokaayanya ate nga tobonyeebonye lwakuba obuzibu bwammwe nti mumala zikandaaliriza kati bakuwadde omweso bakugambye bw'oba onootereeza lubaale oyo ng'onoomutereeza ng'onootuuka ku ky'oyagala olina kuddayo wansi n'ojja ng'oyoza paka lw'onooyanika waggulu ku waya paka lw'onooteeka ensonga ezo ku kasolya oba waggulu oba ku ddaala litumwagala abeere nga ateredde kati gwe gw'omweso kati akatuntundu k'abaana okubeera nga beebase ku buliri nga kuliko emisota baana babadde bakulaga waliwo bamaze okulaga nti ddayo wansi ojje ng'oyoza ne bamala ne bakugamba nti kwe kujja okuba okutereeza lubaale lubaale gy'emisota gino gy'olabye emisota gya namago ye gitudde mu kitundu ky'emisota egya kirumira mpiri bbiri n'agasotasota agalala mulimu emisota gya kiwanuka mulimu emisota gya kabaka bulamu egya kabaka bulamu bwe bulongo obutudde mu katundu k'emisota gino egya kirumira mpiri bbiri omwe tulabire omulongo kizza obulongo bwa kitaka kya nnawansi kizza mwatambulira ne magobwe era bw'oba ogabula kizza ng'omugabula amata olina okuteerako amagi kizza atambula ne magobwe magobwe yaaliwa by'ebisota ebyo bikirumira mpiri bbiri ebibeera mu nakavundira oba mu bisasiro oba mu bisaaniko ebivunze kirumira mpiri bbiri ebisotasota ebyo bitategeerekeka okitegedde kati byebisota ebimu ebiva kyebisota byoyise binnamagoyi balongo ba kabaka obulongo buno obusoose weebuli bw'olabye okuvudde akaana akabadde kooza engoye kati ekituntundu ky'ebisota ebyo kituntundu kya kizza ekyo kitundu kya bulongo ye mulongo wa kabaka kizza okitegedde kati okulabako abaana ku buliri kye ki bwe tuvudde wano kaana akooza ne bakuddiza omweso oguzzeeko omweso oguzzeeko obuliri abaana ku bwebase babukubanja tosobola kulera baana tosobola kuzaala baana nga tolina buliri nga tolina kitanda nga tolina mufaliso ekituntundu ky'ekitanda n'omufaliso oba tukikuŋŋaanye wamu nti obuliri abaana bebase ku buliri nga kuliko emisota
bakugamba ogenda okwebakirira ekitundu kya Lubaale otaanye abalongo ba Kabaka byebisota bino bikirumira mpiri bbiri bwe buliri buli bw'otalimala kwebaka wansi bw'otalimala kwebasa lubiriizi nkulayirira ebyokutambula biveeko genda maaso n'okukola ekijja kyonna oba kizibu oba ofiiriddwa baana oba oli mulwadde oba ofunye lumbe lutawona oba obuliddwa mirimu oba oli mwavu ogumire ekyo ogambe nti buli ekijja Katonda bwe yayagala okitegedde naye bwona oba oyagala okutereeza obulamu ddayo wansi ku bulongo totawananga okutambula ndate bampadde kino kitwaleeka oliba omala biseera sente ziriba zifa bwereeri olinjulirira bw'oliba omanyi gye ndi olinnoonya nojja n'ompa ekirabo ne bw'oliteekawo ebintu ebyenkana kiwamwe mu kikano we baliteekerera ne we balizimba kasubi nga ku baana mmwe ab'ekyasa kino abalondwa Lubaale nga tewaliwo omwana azze wansi ku bulongo bwe mutereezanga Lubaale oyo ojjanga n'ombuuka ekisooka erinnya lye baakuwa eryakakulu lyegendereze bagenda ne babatuuma amannya n'obuukabuuka nalyo n'obeera ewa kalenzi kakwana ogenze kakyali ontaliko okweyogeza ebirimi kale omulenzi n'akubuuza omulenzi n'akugamba kazi nkuyite ngaani notandika nze kakulu erinnya olyogera walifuula lyakumwenga olibuulira balenzi naye erinnya tomanyi nti lya nsonga erinnya lijja kukussa abalenzi ojja kutuuka okubejjusa ojja kutuuka okubeegoga okitegedde ojja kutuuka okukwata endabirwamu weeringizeeyo ng'abalenzi kye baakukola naye nga tolina kye wabafunamu okitegedde okitegedde kakulu erinnya kakulu tula wansi weevume yali kutuuma kakulu okitegedde ne oba tutambudde kwebuuza erinnya kakulu limala ne bw'olitambula ne weekebeza n'okola otya ogyo oyagala oba toyagala ojja kusamirira empewo ezo empewo tezikayanya muntu kati bino ebigambo bye tukugamba osobola obbiyisaamu amaaso naye ate waliyo ekintu kye bayita empewo ng'ebadde eyagala ekyayo empewo ekuluma paka lwekukomya paka n'otuuka okulayira n'ogamba nti oba gundi andaba andaba oba nsanga nsange bwe kiba kyoto kiteeka mu lujja naakiteekawo zijja kkuluma eryo erinnya ly'owulira eryo kakulu weegendereze ne bwotatawana genda ddibuuza nze nkugambye ate nze nkubuulira ekintu nga nze yakuzaala sobola okubuulira ekintu nemba nga nze Katonda wo nga ne bw'oligenda ku nnyanja y'omunnyo era bw'ogaana ebyayi ng'ogenda kuwangatto okitegedde kakati erinnya eryo kakulu weegendereze eyali kutuuma obanga osobodde ate era tolina kyamukola kubanga naye yali kutuuma talina bigendererwa wabula omuntu agenda okutuuma omwana erinnya naye alabira awo ng'ali mutuumye kumbe waliwo ebimukase amutuume kakulu kale n'oli kakulu ddala oli senkulu mmando era oli kakulu mu baana b'ewammwe oli kakazi kakulu oli kawala kakulu oli kaana kakulu oli kantu kakulu oli muntu mukulu mu nnyumba ya kitammwe oba mu booluganda lwo owa baganda bo okitegedde era ojja bbakulira ne bw'onooba ng'olinayo bakulu bo ab'ekitaawo kaana ggwe oteekwa okukulira kitaawo n'abalala olina obbakulira mu nsonga z'ennono mu nsonga z'empewo zammwe oyagala oba toyagala Lubaale ono ojja kumusamira nga tewali naakukase tewali naakusoomoozezza bino mbukusikiriza biki aa ojja kumusamira akati akatuntundu k'obuliri nga kutuddeko kwebaseeko abaana n'obagamba mujje mwebaka eno ne bagana ne bagaa tewali buzibu kyekituntundu ky'okwewalawala empewo zaakulaga dda ebyokukola naye wasalawo okudduka n'ogenda e Bulaaya ebintu ebisinga obungi oteeka okuba nga olinako kye wamanyaako olinako kye wategeerako nti empewo mu kika mweziri naawe wennyini olinako kye wawulirako naawe wennyini olina embeera gy'olaba etali ya bulijjo naye weeyongerayo bweyongezi emirimu ogifudde kikaakyo abalenzi wabafuula kikaakyo okitegedde otambula butambuzi mukungujjo katusuubire nti ojja kugumaza mbiro okitegedde kubanga empewo buli w'olaga ne woba ogudde mu ttoyi zibeerawo zikuvaako mpozi ng'omaze kussa mukka gwa nkomerero kale n'ekituntundu nti mujje tudde mweno oluumu abaana ne balemerawo abaana bakwagaza bazaala abaana bakwagaza buliri abaana bakwagaza beebakirira obuliri kwe beebaka ekitanda kwe beebaka ate kwe basula kwe beebasa olubiriizi kitundu kyekyo obangibwa ekitundutundu eky'okwebaka mu nsozi oba mu mbiri
abantu bagenda ne basanga abantu mu nsozi oba mu mbiri ne basanga abantu nga batabadde abantu ab'enjawulo ne basanga ye abantu abasuulawo ne babayita balalu ne balowooza tebategeera ne balowooza ndoza tebalina waabwe ne balowooza ndoza banaku nnyo abamu babeera bagagga nga balina n'abantu baabwe abamu balekayo n'amapoloti eka n'ebibanja n'ebizimbe abamu balekayo n'amamotoka n'amapikipiki abamu babeera beesobola naye ennaku y'ensi ye batwala okwebaka ku ttaka ekkalajje ye batwala okwebaka ku ttale mu mpewo mu bujiji mu butiti mu nsozi mu mayinja mu mpuku okitegedde mu miti ne bagenda ne beebaka eyo sizoni y'enkuba ne basangayo enkuba bwejja n'azingako obuliri bwe n'abikako oluveera ekiro n'anoonya engeri watya gy'ayinza okwebakamu kale ky'ekitundu ky'ekitanda kino ky'ekitundu ky'obuliri emisambwa gyakuwa ekitanda naye tonaba kukimanya emisambwa gyakuwa ekitanda mucho oligenda okukimanya ng'obudde bugenze ng'omaze n'okufiirizibwa ebibyo okubuulira obubaka buno kya bbeeyi okunnyonnyola ebintu bino nga tebinnaba kutuukako kya bbeeyi era okunoonya okumanya kya bbeeyi era tubeebaza okubeera nti bunoonya okumanya ne tubavuunulira wadde ng'obubaka buno oluusi bubatiisaamu naye okkutiisa ng'otegedde ekyokukola kubanga bagamba nti ekijja omanyi kinyaga bitono kale kakati ggwe bwe tuba nga tusobola okukulabula mu bubaka buno kitegeeza nti waliwo embeera yonna esobola okutuukako noga nti naye omulangira oli yayogera kengende mu lusozi lw'ejjindi oba olubiri lw'ejjindi ngende neebuuza ensonga zino biki bino byendootagana ki ekimmanjibwa bali kulambika bali kubuulira kiki olina okutandikirako era olisobola okutambuza ensonga naye ng'ensonga zo teziriimu waka bw'oliba otandise okutambuza ensonga oggalangawo ewuwo oggalangawo emirimu oggalangawo buli kimu n'ogenda ng'omuntu olireka ebibyo n'ongoberera lubaliwo bw'atyo bw'ayogera era ng'ebiseera by'ebisinga obungi olimala akaseera akaneneko mu mbiri ng'ozitaddemu olubiriizi abamu tubanyonyola ebintu bino eby'okugenda mu mbiri eyo n'omalayo emyezi omukaaga emyezi ena emyezi omusanvu mulimu abagamba nti siya myezi musanvu ŋŋamba ndi ku ki siya nze ndabirira abaana bange taata abwe yabansuulira nina okukola ne mbanoonyeza ekyokulya nze wabula bwe giba myezi musanvu lubaale alinnumako bulumi siya myezi musanvu nzawo wewannemesa lubaale kati kuno kuliko abagamba nze bwe nawulira emyezi omusanvu munaana omwaka mu ngoli eyo yasaamiridde aha bannaye nze wabula awo lubaale abannemye wamma kati ebyalubaale simboozi ebyalubaale simboozi buli omu waali watendera omusana n'enkuba oba bagamba mwezi na musana oba biki buli omu waali watendera oba enjuba n'omwezi noza bwe bityo okitegedde omuntu agenda okusituka okuva eka teyeetaaga na bulango omuntu alumu ekitundutundu ekyo eky'olubereberye ggwe nnyabo teyeetaaga kubuulirira nnyo teyeetaaga okujjako mpozi nga bwe tubabuulira bino nti mutambule n'okumanya naye omuntu aliko lubaale oyo osituka wekka ng'ekikusiiwa kikusiiwa n'ogamba bula bwe giba mirimu kaŋŋende kitegere kati mwe mwogeza malala n'owulira oli ng'agamba wabula bannange batugamba oyo lubaale simanyi omutereereza emyezi musanvu ng'oli emu nga toddako ka newammanzi agira ndekamu kati mbungu obeereyo ng'oli aki kati mbungu obeereyo mbunga tokola mbungu obeereyo nga bumawube wabula nze oyo lubaale abannemye kale munyumye emboozi z'okumwenge teri muntu atambula mu mbiri gwe bayita teri muntu agenda mu nsozi gwe bayita ebintu by'embiri tebiringa nga bw'olaba ebizindalo by'abalokole nti mujjeena amazima gali eno ebintu by'embiri omuntu akeera nky ab'embiri balabirawo ku geeti nga gundi azze okitegedde gundi azze okutuukawo owulira oli ng'alayira siddayo naye nga naye yali muntu nga ggwe yakolanga nga ggwe naye yalina amalala nga ggwe ebyabasajja yabiyitamu ebyamasanyu yabiyitamu kiraabu yazikuba buli kimu naye yali yeepanka omusambwa guluma ne gukuluma ne gukugyako abantu bwe ne gukuleka mu nnyumba bw'omu n'ombulya nti tosobola givaamu ng'amabaati galiko ebikoonakoona enzigi zeggula olina ebintu ebikkanga muliri nga weebase ne biggugumula n'ozukuka nga weezizisa eppiro nga musota ttimba n'oga nti tosobola kuva waka ebyo bikyali malala lukyali lusaago omuntu atambula yekka n'akugamba nti siddaka omuntu ayinza okukola omusango mu lubiri n'omugamba nti ddayo ewammwe nakuga jjajja siddayo mala kumaliriza nsonga okitegedde lubaale akuluma n'akugyako buli muntu ne bwoba wali olina amaka omusajja n'amutwala buli kimu byonna n'osigala bw'omu baganda bo ne bakukyawa n'obeera nga tokyayagala nabbakyalira emikwano owulira buli mukwano gw'olaba mubi bakugeya bakwogerako bwegwe gwe bateekako olutwe n'obeera nga tokyayagala nakukyalira bakadde bo kati ennyumba n'ojja ogibeeramu bw'omu kati bw'amala okukuzingiza ennyumba n'ojja ogibeeramu bw'omu nga ne ku mulimu tokyakola baakugoba
nojo jibera muwomu nga atandika oba webase nga mabati gatandika okubanga agayitako ebiyenje oba webase ogenda okulyanga olujirweka kogenda okumunisayo nga luggale enkera noddamu ne webaka ogenda okulyanga lweka kogenda okutukayo nga luggule nowulira amadirisa nowulira abakuyita okitegedde ogenda okukoleza ettaala nga akuyita tomulaba oba webase ogenda okebera emitwetwe nga wezzise piro nga ntuumu ya musota gwa ttimba nga ttimba eyakula n'esooka yenyeenya okitegedde mulimu abamu abeera mu buliri yekka n'azuukuka nga tategera bulungi n'agoloka ng'ali mu ddiiro kati oyo lubaale ekika ekyo tebamukubira bulango bino abasawo bye badda ku maleediyo simanyi nze naalongo gundi simanyi okuva egindi simanyi anjagala kuba ku namba za simu bweziti nsangibwa gindi bw'otuuka wa baboda bajja kuleeta ate biki biki nze sivumudde kiro nsula nnyanama simanyi nze mu kino sikirabako noonya ebyabula nkomyawo omuganzi wobikisibye bino oli abamusawo wakinnansi muvumuzi yajja kujjanjaba okitegedde ebintu by'embiri birala ebintu by'embiri bikola ku mwaliro gwa lubaale atasobola kukolebwa musawo oyo omusawo oyo agaba eddagala mulala n'abantu abatudde mu mbiri balala baawukanya emitendera n'emyaliriro abantu b'omu mbiri balina emyaliriro mwe batudde gitasobolwa kulingizibwa musawo ono anoga ddagala kabe ng'alinyibwako empewo ezibwatukangaladdu okitegedde guno gwe mwaliro ogusooka guli gwe mwaliro ogwokubiri guno omwaliro gw'embiri oba ogw'ensozi guba gutudde ku lubereberye kati abantu abatuddeko olubaale ow'omwaliiro ogwo ne bw'otamukubira bipande ne bw'otamuyita ne bw'otamusikiriza okitegedde ate agenda okutuuka mu mbiri okuzibuka amaaso nti lubaale yali alina kuwonera eno nga buli musawo amubyemu ssente kale oyo lubaale bwatyo bw'ali kakati sijja kudda mu kulondobereza manyi nange nninga gwe baasala akanyata singa mbadde mukazi nandibadde bano bye bagamba tyayogera ng'olwanobako sijja kujegera nnyo nga eyatoggo ebankuba toggo omwezi okitegedde akati njagala tudde ku nsonga awo nvuddewo tuze katuntundu kogambiddemu nti wabaddewo abaana ku ssomero obwana bubadde buto nga buzannya omuzannyo obuli mu bujogoli buzannya kati ne bukwatako kaana kannaabwo ne bukasibisa ebiti bya mugo ne bukasiba nnyo ne bukanyuunyuula kati akaana ako ne katuuka okulaajana nga keesikamuli nga kaleka kalumizibwa obwana obwo ne busitula akaana ako ne bukatwala mu masaŋŋanziro oba mu sitenseni akaana ako w'okasanze n'okasaasira n'okabuuza okyali mulamu nga ddala kituufu kakyali kalamu n'oyagala okasumulule okasitula ebiki bwe bityo ekituntundu ekyo ogwo mweso omweso ogwo tukugambye wali ku kaana akabadde kooza engoyi nti omweso gwo guli ku bulongo wansi ne bw'okola ebyemisambwa bitatu olina ky'ofunamu okugyako ng'ozzeeyo n'omanya abaana wansi abalongo ate ab'olubereberye si banabo okukikambwa ogende wakamuyita abaana mubasibe mubawunde saabo omutendera gw'abalongo abakubanja gwa lubereberye balongo ba Kabaka okitegedde kati akaana akabadde kooza baggamba kuddayo wansi abaana babadde ku kitanda nga kuliko emisota baggamba genda kwebakirira abaana okuze abaana olera abaana okuze abaana kyekitanda tosobola bakuza ng'ova waka bw'ogenda mu mbiri mbunamazeyo ennaku nnya ŋŋenda kokka simanyi boosi yampise ebyaba boosi byonna olina birekawo newoba okola ku mobayiro mmane byonna olina bizingako n'oleka ng'obitaddemu n'abalala n'olyoka ogenda mu mbiri kyebayita olutabaalo akati akatuntundu kano katuntundu kano ak'abaana basiba baana bannaabwe kaana kannaabwe obulongo nga bukyesiba tolina by'ojja kukologa ne maaso fe tukunnyonnyodde tumaze obulongo nga bukyesiba obulongo okwesiba kye ki obulongo obukugamba fe twasiba lubaalewo akaana kali ke basiba ebiti bya muwogo oyo ye lubaale lwaki bakasibisa n'ebiti bya muwogo biti bya muwogo biti bya Kabaka ekiti kya muwogo kitudde mu Bwakabaka bwa mirundi ebiri ekiti kya muwogo kitudde mu kituntundu ky'Obwakabaka bw'okulukalu Obwakabaka bulamu kuba kye kibalako emmere y'omu ttaka okitegedde ate ekiti kya muwogo eno waggulu kikolebwamu omuggo gwa Mukasa Mukasa alina emigga egiwerako naye omuggo gwa Mukasa omukulu gukolebwa mu muti gwa muwogo ekyo abakimanyi batono ne bw'ogenda ku basamiza abasinga oli ayinza okukiwakanya naye ng'omuggo gwa Mukasa ogw'ekyama gukolebwa mu muti gwa muwogo
okitegedde so si bino ebiti bya muwogo bino ebito nga bw'onoosanga ekiti kya muwogo nga kyakula ne kigwa n'akaleka omuti ogwo omukulu ogwa muwogo omuti omukulu mwe mukolebwa omugo gwa Mukasa omukulu naye ng'ate Mukasa alina emigga emirala waliwo emigga egibajjibwa egikolebwa emyeru egya Mukasa naye omugo gwa Mukasa omukulu muti gwa muwogo kati ekiti kya muwogo kitudde mu Bwakabaka bwa mirundi ebiri Bwakabaka bw'olukalu Obwakabaka bw'oku mazzi okitegere kati akaana badde bakasibisa biti bya muwogo ne bakanyunyuula nga tekakyalina busizo nga kenyolera muli konna bakasibye bakeetoolozza ebiti bya muwogo kyeki abaana bano kyekitundu ky'abalongo akaana kano kyekitundu kya lubaale abaana be baasiba lubaale be baasiba empewozo be baakusiba emabega n'emmanju olwaleero olaba okola osasulwa ekyo kiwaani ssente z'ofuna nchupuli ze ssente ziggwaawo be bantu boolya nti tulina sisita waffe yagenda kebulayo olwaleero asabiriza be bantu boolya nti twalinako sisita waffe biki ng'akaana koogera yampeereranga ne kakata kyalina ssente ebulayo abaamugobayo yakomawo olwaleero akola wali mu ka restaurant wakawulira omu babiri ali mu ka restaurant wakola wakatandika obbawulira wakasooka ensowa kagiraba ebbanga ly'ogimazeemu otutera kuli abantu abagwamu nga yakolanga omulimu ogw'ebbeeyi nga wakaba muyita mami ng'olwaleero yeeyiiya nga yatandika n'okwetunda ng'oli yali wabbeeyi yalina ssente eka bwe wabeerayo olumbe yagula kofini yakola ku byamaziika yaleeta omuceere naye olwaleero nga yatandika n'okwetunda yeebuzaabuza tayagala kumanya nti yaggwamu yeetunda ekiro okitegedde bw'atuuka ewaka mumusanga ali mukagattaka kakondo mulowooza ssente zikyaliwo nga yeebuzaabuza naye nga yeetunda ssente zaggwawo tayagala genda mu bu restaurant kumusasula 1,300 olunaku kakati yeggwe oli musibe baakusiba obusibe bwo buvaawa lubaale we ye musibe ne bw'otambula n'oteekawo ebintu by'emisangwa gyonna tolina kyoyinza kufuna kuba lubaale musibe omulogo si ye yamusiba obulongo bwe bwamusiba olina kudde wansi n'otegeera obulongo akaana ke basibye lubaale omweso gwo gugamba ki abalongo bagamba gw'omanyi bo bakasibye gw'omanyi era bwe bakasibye akaana ako ne bakakuleetera mu sitenseni sitenseni kyeki sitenseni ebeerako amakubo 3 obaana bakugamba omuntu atuuse mu sitenseni abaasobeddwa kati gw'olaba okyali mulamu weeyagala okyakubira babboosi b'amazimu baganda bo bannyoko baani bakuyita mami bagamba sisita waffe ssente yazifuna alina bulaaya kitegede bakutendera eri ku mwenge buli gw'owerezaayo omutwalo n'akutendereza eri tebamanyi nti enkya ate ogenda basaba enkyogenda kuggwamu enkyogenda kuswaluka ebyensi we bityo bibeera kati omuntu ali mu masaŋŋanzira abaasobeddwa ekkubo lyakwata kyalina okukola kyeki kwe kusinziira mu masaŋŋanzira ne yeezuula okusinziira mu masaŋŋanzira kyeki akaana abalongo bali bamaze okukasiba bo si be bakasumuludde ekyo kitegeeza nti gw'omanyi gw'olaba gw'alaba yiiye ekiddako kola ekiddako akaana bakakutte ne bakatwala mu masaŋŋanzira era gw'omanyi oba kabeerawo nga kasibe gw'omanyi kekivuddemu n'okakwatibwa ekisa n'ogenda mu masaŋŋanzira n'okasumulula kyeki oba njibwa ogenda otaggulula ensonga za lubaale zitaggulule ozirabirire oziddaabiriza akaana obadde okasumulula oyina okukasitula n'okaddaabiriza ate n'okasirisa n'okasiimula nako kyekitundu ky'okukola lubaale ye ate gwe naakusulako busuzi lwaki si kwesonyiwa kale weewaawo bweza nnyo bweza ddala yenze omulangira Jjuuko mu Nnabuddu.